Vipers SC yasoza oluzannya olwa ttiimu 16 oluvannyuma lw'okuwandula mu Kansai Plascon ey'ekibinja kya wansi ekya FA Big League ku goolo nnya ku bwereere mupiira oguzannyiddwa mu maka ga Vipers SC aga St Mary's Stadium e Kitende. Desmond Chobo wa Kansai Plascon yasoose okweteeba. Oluvannyuma adidirwali lwateebedde bannyinimu aba Vipers SC. Goolo ey'okubiri ekitundu ekisooka ne kiggwako ku goolo bbiri ku bwereere. Vipers SC ekomye mu kitundu ekyokubiri n'amaanyi era okukakana nga Abraham Ndugwa agiteebedde goolo endala ey'okusatu. Abraham Ndugwa abongedde goolo endala ey'okuna emaze gobe mu kibya ne gugwa nga Vipers SC eguwangudde ku goolo nnya ku bwereere. Empiira emirala egizannyibwa enkyawo mpaka za Uganda Cup mu lutalo lw'okwesogooluzannya oluddako kuliko Inkabi Finesse Villa mu Masaka Recreation Ground, Bulu FC ne Mbarara City FC, Enjeru nga Utah ne Kitale FC baakubeera mu Peche Stadium, eggulu Calvary ne Police FC, Yumbe Free Stars ne Bukedia, Town Council ku Bishop SS Mukono. Ate baba akakiiko akategeka liigi y'ababinywere ya Star Times Uganda Premier League balonze omuzannyi n'omutendesi abaasinze omwezi ogwedde ogwa December. Ku ky'obuzannyi bangi beewuunyiza olwa Gaddafi Gadini Onduparaka FC eyateebye goolo bbiri omwezi oguwedde okumega Bashir Mutando wa AS Villa eyateebye goolo ennyo omwezi oguwedde. Eky'omutendesi eyasinze omwezi oguwedde Mike Mutebi wa KCC FC yawangudde. Kino ekyo kiyamba generale ku kiraabu naffe abasambi b'omupiira ne bakoochi okukola ennyo, kubanga oba olowooza buli kaseera nti abantu bangi kati abantu nuuliro, oba oli awo bwe mba nkoze bulungi nakiyinza okufunayo.